kadama ngoli mnyumba nga mulimu baba kutawanya obanga batabani bakutawanya ensonga ntono nnyo esobolobera solo naye waliwo bana abawala nga bambi olwazi ali basengawe namutunako nagamba mwana maze yajawo musajja we maokota banaye mwana mtsoka baga bebi afananye kitawe na malayo abawala nga yafunye nyumba ngelimu mama yeka natamuli musajja nga mama either ali divorced oba nga ali widowed naye nga omwami we yamuvirako mama yali ate asobola okwasaganya ensonga mama buli watunuulira shagala oyo nga aba alabira ddala ekivubuka ekiri mu nju ye ekivubuka ekisobola omumalira ensonga era olugira masaagi masaagi shagala masaagi oliwo masaagi nga n'oyongerayo no buli lukanaku wabaawo ekipi ekijja mukomekerera wabigalo sembabuulira ebyo bye mwefaanaganya faanaganya bakitamu